Abakakiiko k'ebyokulonda wa Jinja enkoko baagikutte mumwa okutwala ebikozesebwa mu kulonda era nga ziweredde saa 12 ng'emmotoka zitandise okubitambuza. Bo abalonzi nabo babukereza nkokola okutuuka mu bifo awalondebwa so nga n'abeesimbyeewo we ziweredde saa 3 nga nabo bamaze okusuula akalulu kaabwe. Ebintu bye tubizza muno twatusibaako. Emu ebeera esigaddewo ziri 7 naye omukaaga zonna zigendagenda ku ki? Wabula wabaddewo okuwanyisiganya ebigambo ebisongovu wakati w'abalonzi ne poliisi ko n'abakakiiko k'ebyokulonda ng'entabwe evudde ku mannya g'abalonzi butaba ku nkalala. Teri mtemamanya tegaliimu mbu ffe twafa tuli more than 80. Ebikonge okuva mu bibiina by'obufuzi ebiri mu lwokaano luno balabiddwako mu bifo alondebwa nga bakuuma akalulu. Kyokka mu kiro ekikeseza olwaleero wabaddewo okubwatuka kw'amasasi. Poliisi yabadde egugumbula abawagizi b'enjuyi okuli Paul Mwiri ne Ingime Nabeeta ababadde balwanagana. Abantu mu kampusi zonna babadde batambula ekiro nga kigambibwa nti babadde bagaba ssente oba sukaali bagamba okufuna akalulu mu bantu. Eky'omukisa omubi groups zino zabadde zitambula ne zisangagana. Kwa kwavuddemu okulaba nti emmotoka eyo yayonoonese n'endala gye baŋŋambye gye sinaba kulaba. Kati mu kavuyo ako twakwatiddemu abantu 12. Ng'ekyabakwasizza kwonoona mmotoka, kwenyigira mu bikolwa bitabangula mirembe n'okubagana. Kyokka omuvubuka ono akubiddwa bya nsusso nga kigambibwa nti abadde agulirira abalonzi. Mbadde nfulumye. Bava kunkuba bali bangi. Abantu batano okuli Paul Mwiri, Ngime Nabeeta, Alex Waiswa, Isinde Richards ne Kuranima zikusooka be bavuganya mu kalulu kano era ng'abantu 13,000 be beewandiise okuba akalulu. Julia Senkandwa, NTV.